ngamba nyina sirimu. So bagamba ina ki sirimu? Yeah, akawuka ka sirimu. Then nengamba emakalosi ko nga yantwala mu ddwaliro n'abayimbi abaaliwo wonna. So kati ne bagamba omanyi tukisirikira ekintu kino tukikipinga mu secret. Nengamba kati wengezako kipinga kino ekintu mu secret, that means olunaku mbadde ndi dishonest, siriyogera mazima. Ne mugamba olunaku lwaliro lwennyini kankyogere. So nenkyogera naye era emakalosi abadde agezagezaako okulwana tukole tutya mpaka enaku nkoza nga 2-3 namugambye emakalosi yimiriza okubeera Pastor Bugembe. Nangamba ishuwa ntiye kwekuba essimu nti yambweza nakiki namugamba tugenda Pastor Bugembe. Naye ngaekindese okyogeddeko wano nti Yesu muwenongo ensi yo njikoye endongo njiziza wa Yesu kati yeah. Mu Bayibuli mulimu olunyiriri ekisooka sorry. Naye mu Bayibuli mulimu olunyiriri lugamba luli mu Yeremiya nsaba ndukuwe. Lugamba nti Yeremiya 3:27 nti yenze Katonda waabo bonna abalina omubiri waliwo ekinnema. Ekyokubiri luli mu Balumi 16:2 lugamba nti mangu nnyo Katonda alifootoola Sitaani wansi w'ebigere ebyo. Olwokusatu luli mu Luka 17:5 awo abatume ne badduka eri Yesu ne bamugamba nti ayi Mukama oyongeze okukkiriza kwaffe, increase our faith. So Pastor Bugembe tawonya wadde ensiri. Yesu Kristo emiggo gye baamukuba giwonya endwadde zaffe zonna. Obujulizi bw'omwana obulabi, sikiini yonna ng'envunyu zigiridde, Yesu n'amuwonya. Yesu yawonya. Mu kibuga muno temuliimu pasita awonya. Era bwe bagamba nga agende wa pasita gundi awonya baba bayaayi. Yesu Kristo yafa n'azuukira yawonya. Era ngamba abalwadde abalina siriimu mira eddagala ng'ewatali Katonda ate osabe Katonda ng'ewatali ddagala. Ekyo nange nina gwe nakikoppako nga bwe tumulinda okuwonya mira eddagala. Abalokole bangi bava ku ddagala naye ennaku zino omuntu asobola omira eddagala ate n'eddagala nalyo okulibeerako ng'oli mulamu Katonda, kuba waliwo n'alimira era n'akolaki. Naye nyina gwe mmanyi mbadde ku ddagala emyaka 6 naye mu kkanisa ate muno mwentudde nyina bemmanyi Katonda be yawonyeza ddala. So Katonda ebizibu abijjawo mu ngeri 2. Ekizibu kyo kirabe ng'olusozi olina siriimu. Ekisooka you a hero. Olinga kati ogenze mu bafire ebbongo lirutaaya ba MC Cuts abantu abavaayo ne bagamba this is me, that makes you a living hero. N'otasiiga muki mulala and God will honor you. Kati ebizibu birabe ng'olusozi. Olusozi buli bw'ogamba Katonda nzigirawo olusozi asobola okukola ebintu 2. Asobola okujja n'alugjawo oba asobola okuwa amaanyi n'olulinnya paka ku ntikko. Asobola okuwonyeza ddala oba asobola okuwa amaanyi ng'omukyala gwe mmanyi mu kyaki muno yafuna siriimu ng'abaana be bali mu P4 n'agamba Mukama singa batuuka mu P7 ne bwenfa ne batuuka mu P7 n'agamba singa batuuka mu S4 ne batuuka mu mulamu tafanga singa batuuka mu S6 ne batuuka mu S6 ayoza ngoye ku kyalo e Nabweru. Leero omwana we yasomedde mu Harvard University mu America, baana bamuzibde n'ennyumba, maama mulamu. Ne muwala we omulala
tusaba naye ekiwatule fellowship bamuwasiza embaga. Maama mulamu. Owulidde ebigambo ebyo? Nkutwaliddeko eddakiika zange nnyingi tebigwa ku ttaka. Oba akuwonyeza amiina, oba takuwonyeza walampa olusozi, osobola owangala emyaka emirala aga n'aba accident ne bakulekawo. Ekirala, Katonda musemberere nnyo. Owulidde? Kati Katonda musembeze ki nnyo. Bayibuli egamba nti waliwo omusajja bamuyita kabaka Asa. Kabaka Asa yalwala ekigere, mbwe ekirwadde kyamuluma nnyo, naye Bayibuli emaliza egamba mbu kyewuunyisa ne bwe yalwala teyanoonya Katonda. Amakulu gaakyo nti olumu Katonda atuwa ekizibu tuddewa kyali. Ne bw'aba sitaani yakireese era todda wa sitaani, era ogenda wa Katonda. Ogwo omukka gw'ossa gugwe. Kale katugolole emikono, fukamirako. Si gwe ayi Mukama eyatugamba nti muliteeka emikono ku balwadde ne bawona. Nsabira omusajja ono n'ekkanisa yonna twakawulira obujulizi bwa Michelle. Naffe ffenna ano tulina obujulizi, otuwonyeza ebintu bingi. Gwawonya kansa, gwawonya omusujja era gwawonya n'essiriimu. Yimusa okukkiriza kw'omuganda wange. Manyi abantu bajja musekera bamujerege, naye gwatatusekerera gwatatujerega. Tazze wa pasita, azze wa Mukama Katonda. Weebale nnyo olwa Nina Rose ne manager we abatamwebodde ne bamusembeza. Ayi Mukama weerage nga gwe Mukama asaanuusa ensozi. Muwe n'amaanyi okumira eddagala kuba nayo terimirika. Ate ng'akyalimira oli musisinkana Mukama n'omuwonya. Watugamba nti oli muwonya, era wagamba tujje gy'oli ffenna abakooye n'abazitowereddwa. Nsabye mu linnya Yesu Kristo omusajja ono omukolera ekyamagero. Na buli muntu yenna alina siriimu gy'oli yonna Katonda akukyalire. Naawe alina kansa, naawe alina agalwadde agazibu, Katonda asinza sitaani amaanyi, era emigga egyamukubwa giwonya endwadde zaffe. Ffe abalokole tulina eddagala eddala, ng'oggyeko eriri emulago n'ensambya. Eddagala baliyita Yesu Kristo. Mu linnya Yesu Kristo ggyawo olusozi luno, ayi Mukama. Mu linnya Yesu Kristo tusabye. Abantu bonna ne bakubira Yesu engalo.